Asira Nsonyiwa sina kirala kye nsobola kugamba. Mikwano gyange abamanyi bamanyi. Ndi ne Madam Hope Shifa. Probably ne waka wange siriiyo. Kubanga ndi mu kuswala gy'oli taata wange. Ndi mu kuswala naswadde mu nsi yonna. Sina bingi bya kunnyonnyola kubanga taata gwa mmanyi. You know me at least. You know how much I love you. You know how much I love you and I know how much you love me. Oma find any funaka chance kamukokka mutima. Wonna wosobola okunsonyiyira. Saagala masimu mangi, saagala abantu mwe munkubire masimu kunnenya kumalako mirembe neetondera taata wange. Kozi byanjagala nze mbadde mbimanyi. Sina gwe ndi mukwetondera. On behalf of Omar's family, Mwemweka, saba kunsaasira. I am sorry. I don't know if the camera can go down. I mean, njagala kundaba. Yes, it can. Camera hili wali bulungi nnyo. Omar Nsonyiwa, I'm sorry. Saga kunnyonnyola bingi nakunyizizza nakusobezza. Mu lulimi lwaffe taata lw'omanyi nayokyezza. Naweddeyo. I'm sorry. Saga akabira ku camera. Saba kunsonyiwa. That's all I can say. Oli lw'oyagala akusonyiwe. Omwana omuwala omuwulidde alina ebizibu bingi byayiseemu olwa love because of you. Agamba ayagala asinziire wano. Grace tokaaba. Obubaka obuweereza manyi butuuse. Please don't cry. Mulinde akole ki? Ajja kuddamu. Ye mwali mu ggwanga oba yafulumye? I don't know anything about him. Simanyi sijja kulimba. Kubanga n'amasimu nagagjeeko. Simanyi. Oba tugendeyo tumunoonye waali. Simanyi. Saba ne bakadde ba Omar bambi munsonyiwe. Saba kunsonyiwa. I'm sorry. Bazadde ba Omar. Munsonyiwe family yonna. Kuri omwana wange. I'm sorry. I was just talking to a friend. Nga munyumyamu bunyumya. Yeah. Ayogedde bubi. Nensonyiwa bambi. I'm sorry. Ayogedde bubi. Nakoze ensobi. Prince Omar ogambye ewaabwe luddawa? Kubamba linjala nze ngamba abeewa. Mani nsaba nchi sigena kiyisa ku mpewo. People want private lives. Tebagala nnyo boogi like kuba kulagirira nti ensonga za Prince Omar ensonga ya mwana